Mwenga abami ba Kabaka n'abakulu b'ebitongole abali wano e Buddu. Nga Buddu liri mu ssaza lye twamanya ennyo nti lirina obugunjufu bwe bukulembera. Lirina obwagazi obw'enjawulo eri Ssaabasajja Kabaka n'Obwakabaka. Lirina obwagazi, lirina obukozi, lirina abantu abayivu, abantu abagunjufu. Twagala mukulemberemu okwanganga abantu bonna abavvoola Ssaabasajja Kabaka, abavvoola gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka, abavvoola Katikkiro, abavvoola abaami ba Kabaka, abavvoola oli olulangira, abantu bonna abagezaako okufeebya Obwakabaka bwa Buganda mu bugenderevu oba mu butamanya. Era tubategeeza nti ffe ng'abaami ba Kabaka tetwetaba mu byabufuzi ebyawulayawula mu bantu. Naye kyokka abannabyabufuzi bonna abanaavaayo omulina abamaze okuvaayo ne beeyoleka nti balabe ba Buganda mbasaba mbategeeza abantu kati mukirumyemu. Abantu beesalirewo oba baagala kugenda n'omuntu avvoola Ssaabasajja Kabaka oba banaagenda n'abantu abawa Ssaabasajja Kabaka ekitiibwa. Twagala Obuganda buveeyo ku bantu bonna bagufudde omugano okubba ebya Buganda, bagufudde omugano okutogera enteekateeka z'Obwakabaka, bagufudde omugano okukosa emitimbagano, okukosa enkuŋŋaana ez'ebyobufuzi n'enteekateeka endala okuvvoola Nnamulondo n'okutogera Obuganda n'okulaba nti Buganda tedda ku ntikko. Nti essaza lyaffe libadde litandise okuyuugayuuga olw'ebyobufuzi. Nga bwe nkugeye tulina abajja ne batusengamu. Abantu abo bamala okutusengamu bagaanye okuyiga empisa zaffe. Bajja n'emize ne batulowoozesa oba ne balowoozesa ensi nti ffenna tubafaanana. Kale ebyobufuzi tutandise okulaba nga nabyo tubikwata bulungi era tulina essuubi nti tujja kutereera tuddemu tutambule bulungi. Mu ngeri y'emu tuyina enteekateeka ze tubadde tutambuza omuli ey'oluwalo, omuli ey'olumuli, nazo zizze ziyuuzibwamu olw'ebyobufuzi n'engeri abantu gye batwalamu obukulembeze. Mukama wange, nsaba mu maaso go nkutegeeze nti Kabaka wadde yasaba ekibuga Masaka kifuulibwe site, naye embuga eno, embuga ya Kabaka, ebeera mu nzikiza. Luli wakyogerako abakulembeze simanyi wabo tebalaba nti wano waliwo enzikiza. Ettaala nnya ttaano zaabalimu okuleeta wano. Simanyi oba baategeera nti Kabaka yatusabira ekibuga oba balowooza nti embuga eno eri Singo. Singo si kibuga kya Kabaka, si site. Baatukubirizza okwongera amaanyi mu buweereza, okuba abavumu era ab'amaanyi, ate okulwanyisa naddala abalabe ba Buganda, naddala abo abavuddeyo okulwanyisa Obwakabaka wa Buganda Katikkiro, naffe abaami ba Kabaka ffenna atutumye tubaŋŋange n'amaanyi gaffe n'obumalirivu tugaane kutiirira Nnamulondo. N'olwekyo era naffe tuwera nti ssebo minisita tugenda kulwanirira Obwakabaka bwaffe n'eggwanga lyaffe Buganda, kulaba nga tewaba balirinnyirira nga bo bayenoonyeza ebyabwe ebyobufuzi. Minisita akkaatirizza nti buli yenna avuddeyo okulaba nti yeeyoleka nga takkiriziganya na Buganda, naffe nga Buganda tujja kuvaayo ng'Abaganda wamma gwe tulwanirira Obuganda, Buganda lwaza. Ffe tuvaayo ng'Abannabuddu okukakasa Obuganda nti twewaddeyo okulwanirira Obuganda, naddala eri abo abavuddeyo obukuukuubira okulwanyisa Buganda nga beefudde abategeerera Buganda. Nnyaffe Buganda ayina ennambika n'entambuza ey'ennono ffe gye tulina okugoberera. Awo niwe kitiibwa, otulambise bulungi. Kabaka yatawa, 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 kabaka yatawa
Parliament is not a platform for business. It's a place where we talk about issues that concern the common person. I had never seen them made into beggars. Senior citizens begging on their sofa. Tugenda kwekalakasa paka. Tuzapaka kumuli yako.